Abaddukanya ekitongole ekirira n'okubudaabuda abawangaala n'akawuka akaleeta Mukenenya kitaso, beeralikirivu olw'abagabi b'obuyambi abadde bakiyimirizaawo okulekerawo okukiwa obuyambi kye bagambye nti kyakukosa abantu abali ku ddagala. Bino byogeddwa akikulira emulago Robert Kabala bw'abadde asisinkanye abakyala abakristaayo abafumbo okuva mu ttundutundu lya Buganda. Kati buli mwaka bagenda kubeera nga basala ssente era ekyo n'atuukira 2023 kubanga nabo bakooye. We are not supporting the government. Government is not supporting the government. Government is not supporting the government. The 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 government is government ekibadde mu nnyo nga dona bakoze ekyo bakibadde mu kati dona bw'aba nti agenze kigenda kulabika kitya naddala nga ne ku ssaawa eno tukyalina abantu abali mufuna akawuka nabakira kyokka nga abakaitaga be bangi ate n'abatamira bulungi eddagala be bangi omuntu n'abula bwe tubeera n'abagamba nti bo baalokosa ate ne bamala ne bawona tubeera tulina obuzibu bw'amaanyi. Ono alamuzza abakyala bano gye bakolera emirimu era abatwala Josephine Kasato ono alaga lwaki basazeewo okukyalira ekitongole kino. Tubadde tulina bye tukola naye ate okujja kwaffe wano naddala mu wiiki eno etuuka lwe twongera okugyayo n'ag'ombuto ne tudduka naye tuffe twalowooza nti tujja kudduka budduzi kwokka ka tusooke tutukeko ebuziba ng'abatusaako ebuziba yemmwe mwebale nnyo. Era tubakakasa nti ttiimu eno yonna wano waliwo abakulembeze okuva mu dayosisi zonna bwe tuddayo tufunye entandikwa naye ekitunyumidde nti tugenda kwogera ng'abakugu ng'abamanyi era oli bw'agamba nti sijja kuddayo ekitabo kyange kyabula katuga nti aa ffe twayimirirako ne mu records office nga records zisigalayo buki bulungi ekitegeeza nti genda tobalimba obakakase nti wagayala muko naye records gyeziri batandikirawo. Bagabidde abasawo emijoozi okusobola okwenyigira misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka oluvannyuma abadde ettunga akasiimo ku mirimu gye bakolera eggwanga. Ndi Sharif Sebunya ku Bukedde TV1.